Eyo kye nabagamba banayo tuba tukyali mu myaka gino mutuleke banga lwe emyaka egitakyaga egifugibwa obufugi wana wakukola byonna ebyo just eriiso limu wear it tugina emyaka ngu nkuba eriiso nkwegaana nenkwetondera mula yenna yenna wamala ensajja eno yenna yenna akwata ku mukazi alabye kubuzaamu omusaayi kumba atagunywa ze ekiko kize abaana akatali g'okumuteekako ekicupa etandisa okutonja tiye ate ekiku nekimutandika okula kuno mulabe musajja watu anyumyeyagalaomulaba nakwatako nakwatane ku mutima nayoyanga obulamu bukomyeobe naleeta eno si embwa ye wange enoaca nawe hypocrited bambi nga gajiwunyeno aliko wali emabega ate muno obwala budduka okalabawo yakyukirawo tali ku gusajja gufumbi atali ku bakazi bakulu akuba oluyino nujja n'obusagwa na kyeva mutuleke waka anti era omulekayo waka samaya gyolaze izina rizona swaya sajja tebogera gibalaze kanya mbuza walazeewo okole ki ndi wano kumpi lwaki oyagala kunnunda lunda abaana bo kale platinum wellness spa basange lukulinanganda spa ya mulembe nnyo gendayoko bayinza okukola ku kamasaji akabulijjo akatali ka spoti akatonotonako n'okufuna ku ka warm bath kati ng'ogendako mu steam ebeera warm omusaayi ne guflowinga bulungi nnyo gwe yadduse emisinde eggulo ne bakukwatakwatamu ku katonotono n'obulamu nebeera nga budda toyinza butakola wiiki namba kulokuba nga wadduse emisinde gya bath de run so weegendereza gendaba ku masaji gemuko katonotono sobola okufuna amaanyi agadda ku mulimu olunaku olw'enkya leero oba tokoze naawe atambudde leero ng'owuli obulumi bungi nawe yitirayoko nawe okolemu kamasaji akatonotono obulamu bukomewo basange walukulinanganda broad balina sauna balina steam bakola facial bakola body waxing massage eza buli kika physiotherapy n'ebirala bingi nyo ye platinum wellness pa bakubire ku 0708948221 fabulous women hypermarket genda yokole shopping ey'omulembe balina ebintu ebirungi okuva manga ag'enjawulo bakola wholesale ne retail okutunza ekimu kimu oba mu bitono then nawe ayagala okusuubula basangi kuna mirembe road mpake pya ku park mall opposite ham shopping grounds ye fabulous women hypermarket gye twasigaza mu kibuga Kampala yokka kale buganda kumucha gendo belenga ato omwefunira okuva matundiro gonna lunaku lwa manda akawungeezi nga omaze okukola gyokola osobola nga tufuna kakumbuca tulina kakofi kano kale ya green then tulina ne kano kandi mukala eno nga bw'ogiraba kanusu lukumi kadi kanusu lukumi bibiri ng'ate onywera olunaku kale awo ng'ovuddewo tawula pate services ettaka bakyalitunda obasanga nasa na ku stage eyoku mastowa yitayo wefune plate eteeketeeka obulungi mulimu amakubo amasannyalaze n'amazzi bakkiriza kibanja mpola ate nga bakutwala n'olambula kale olunaku olwaleero nga tugenda okuba nga tujaguza yidi kyandibadde ky'amakulu nnyo n'obeera ng'ate idi eno okimaakinga nti ku idi fwe nasooka okugenda okutandika kusasula ku pruti yange nzikiriza nti bulamu bujja kuba bukyukira ddala nziramu okubategeeza abantu be nankulabye abantu be kabbeewaawo bitundu kyebinaanyawo kawaala namuŋoona nansana yamukakeno mengo kirira keri makerere byonna ebifo ebirinaanyeewaawo tugenda kubeera bukesaawo ku club ambias olunaku olwa friday eno bbs telefine n'abakozi bonna tewali agenda kusigalayo abayimbi bagenda kubeerawo mujje tusale keeke mujje tunyumire mujje tuzine mujje tukole buli kimu kigenda kubeerawaawo ku lunaku olwokutaano olwa wiiki eno okuyingira kwa bwereere so telefayina ejaguza emyaka musanvu olina kyokijjukirako olina kyogyagalako tubeereyo ate ensonga eyongera okuba nga tekola ki etambula kale gatutandika